The head of laity of Jami Parish, and also one of the pioneer students of this primary school. We have been wondering why the performance of this school has remained a little stagnant. Because a little back when the school started, we had 2 first grade, but from then, this school has never been improved. And we have been looking for a way of making the performance better. So all the students of this school met somewhere and said, what can we do for our school? And one of the ways is to support those pupils who would maybe not come to school. And one way was to give them some facilities. And we started mobilizing. And today, we have managed to bring 20 boxes of exercise books. We had the 200-page boxes, and then we had the others of 96. And we decided that we give books from P3 up to P7 and the pens. We had 2 boxes of pens. We also brought some textbooks for teachers, and then also some chalk. We expect to bring more things for the school, and we shall be doing that in due course. One, the standard of this school. We want to improve the standard of this school, and we also want to improve the status of our school. Maybe if we can even construct a block here for all the students, so that we can have something to be proud of, that this is our school that has made us really. I said when we started the first group who sat from this school, we had 2 first grade. I got the first grade, I was the best performer, then there was my friend who followed. But from there, they have been getting 2, 1, until the first grade disappeared from this school. So we hope that we want that standard to come back and even do it better than that. Because if you look at the caliber of teachers who taught us, they used to call them vernacular teachers, grade 2 teachers, grade 3 teachers. But today, you have diploma teachers, degree teachers, even teachers with masters, but the teachers are not passing. What is the problem? We should come back and look for a reason why the performance is like that. And we cannot say that we are the only bright ones in the village. No, we came from the same village, and we expect that more students should benefit from this education. The students, the pupils who are studying here. Of course, we know that these people cannot study from morning up to evening without eating something. And we hope that possibly we should get some meals for the people, so that if they had something to eat, then possibly they can continue studying up to the evening. For the start, Mr. Were Godfrey has said he's going to feed the P7 pupils, and he has also promised to feed the teachers. But we expect in due course, maybe after we meet, so that we can provide some basic meal for all the students, all the pupils who study from maybe in the afternoon from P3 up to P7. I'm making an appeal to all the students. This is not all that we can do. We want you to come and we do more work on this school. This is our school. It is the one that made us who we are. We expect to do many things. Like right now there are roads going across the school. We expect to put some fence so that we can block the people who are moving through the school as our
our students are studying in class. We expect to make this place a better place so that the peoples who come from here can also be of good help to the ones who will come here in later. Remember, this is a government school and the first primary school, government primary school from Mbale as you move on this String Road. And we want it really to look like a primary school. And this is part of the city, Mbale city. We expect the standard of this primary school to be a standard of the city. Please, OBs and OGs, I call upon you to come and join in this work. I know there are many of you. I have not mobilized, I have not talked to many of you. Omukukulu w'ababyaire okw'issomero lya Mid Primary School. Tusulina omukisa gw'amaani okubaako n'abantu abasomera ku issomero lino nga bayizire okubaamu naiswe nga batuteekamu amaani era nga batukubiriza n'ekintu nga batuleetera ku buyambi oba okubona nti tusobola okutuukirira ababyaire baiswe okutuukirira abaana bali awo nga actually bali mu byalo eyo nga yandibaire yegomba okusoma naye nga bambi obusobozi obukitabo kibulawo yandibaire yegomba okusoma naye nga epenye bulawo n'ababyaire baisu boona mubyaire baisu ayinza okuba nga ali awo kituufu nga abula busobozi atakoma anasome naye nga abula obusobozi osobola okugulira omwana ekitabo abula obusobozi osobola okugulira omwana epeni kuba ebizibu bingi bye tuli nabyo. So iso tuzuireyo nga iswe abakulembeze abantu bebesigire bateekamu obwesigwa tubone nti tubaako neibaale tubaako ni kyetukola olw'okutaka eisomero lyaisu olw'okutaka ekyalo kyaisu n'okutaka ababyaire baisu nga batwesigire. So tutandikira empologulaamu eno ey'okugabako ebitabo tulina ebintu ebindi biiza tutaka improvement y'eisomero lino ebe y'amaani okusinga nga bebeire kubanga atya tuli mu bukulembeze buyaka maike nti bintu birina byaba okukyuka tutakira isomero lyaisu lino libbe nga lisobola ne performance ensaino era tubaire tutakire okubiriza n'ababyaire era tubanga twetera olukiiko mwize tutumule tubone nti kulankulanya isomero lino tutandike ne boarding system abaana batandika okuzogolanga mu boarding kubanga obunafu kwebyo ekireetera ebisobolo obutakola kusa kuba nti abaana babona yala omwana asogola ekewe tomaito omwana yagonera atya embeera ey'ekyalo tinyangu okubona nti abaana abo wabanga zize actually nga tuteekerewo enaani ya boarding omwana bazwera okusomero omu boarding tumubeera kumpi ino era tumubeera kinaani kyangu ino okubona nti asoma kusa. So eyo ne porogulaamu eriwo twakubiriza ababyaire tubone nti abaana balya kubanga niwe mbanzi okutuuka essaawa ino nkaali kulyako mpulira ekidanga kisaata. So twakubiriza ababyaire baisu musapootinga abaana mu ngeri y'okulya era swena omunaisu yena kobere twakusapootinga abaana ba P7 ababa kuno n'obuugi etaamu yona abaana bayize n'omwana bayize okwisomero abba n'ekintu kyona kyona kyatuukyako omukida kaisi ebintu nebingira kusa. So ne bali alina banange tukolagane nabo nga Omstad Fred ekikyala kuba babyaire mukulu w'abakristaayo baye naye ano era akolera ekyamaani ino okunkulakulana eneriwo bakubirizira ino abantu ensola byenza twongera musaba ye nayongera okukubiriza ayongera okukubiriza buli muntu alina kantu konakona tusapootinga isomero lino olw'obusa bw'ekitundu. Titukola bintu bino olw'okuba nti tuli kusa ino oba tuli niki wabula omwoyo ogw'isomero omwoyo ogw'eddiini omwoyo ogw'eddiini okubona nti oba nakakatono osyalinga n'omwinawo yena nasomaku ekirimu. So nyambi obwo tebakomaawo era tutaka nti olunaku luno elubaire tutakateeka olunaku olundi n'abantu abayize twete n'ababyaire abasingawo tubone nti bona basobola okuyiza kyebaba bayizire nakyo so okuba nti kulankola n'ekitundu kino. So neyanza ino nzizadde community neyanza ino okutuwa abaana bayize babawo support buli mu kintu kyabanga kitagisibwa. So omukisa omuzira kisa bamuyita Godfrey Were
mwana wa wano be batuwa ettaka essomero kwe liri atuleetedde ebitabo okuva ku P7 buli mwana afunye ebitabo 4 ne peeni 4 okutuuka ku P3 era agambye promises nti next week aleeta ebirala ku bya P1 ne P2. Bannange twebaza omwana oyo abaana bwe basoma ne bajjukira gye bavudde tubeebaza nti balina omutima as old boys ne old girls mukomengawo ne muleeta gundi ebirabo ne mugabira essomero abaana bannammwe ne balabira ku mmwe nti wosoma ojjukira emabega gye wava era ne weebaza lwakuba wasomera mu ssomero eryo n'ofuna emirembe. Ejjami Primary School amaanya gange nze Mudondo Annette. Essomero lino abaana balimu bangi tuli mu 1,000 abawala bali 525 abalenzi bali 517 naye ekizibu nti abaana tebaperforminga bulungi mu academics olwakuba nti abazadde baffe tebabawa requirements, abaana tebalya ku ssomero, abaana tebafuna bitabo, abaana tebambala uniform, abazadde bagamba tebalina ssente, bali bubi banaku, tebakungula. Naye ng'abaana bano bannange baagala balyeko akantu balyoke basome bulungi. Twebaze nti lwakuba bwe baba bakuse n'abasomesa nabo nga baliddeko kaposho abaana bakola bulungi. Era essomero lyaffe litutumuka. Bannange tukolere wamu bazadde baffe tutumuse essomero lyaffe abaana bakole bulungi mu academics, naffe tubeere n'abayivu mu Jami, mu Budaka nga district, mu Uganda nga country. Nti abaana bave mu ttankula kati tufunye mugirakisa atuwadde ebitabo atuwadde amakalaamu agambye nti P7 ajja kutandika okunywa bujji. Abaana bave mu ttankula, abaana bave mu boda, abaana baleke okugenda mu bakuba chapati male bakuba ludo, bakomewo ku ssomero basome mu maaso bajja kubeera bulungi. Babayambe nga mu abazadde b'Ejjami Kamonkoli muzima ne Budaka yonna bannanga abaana tubatwale ku ssomero tamu etandise. Abasomesa we bali mulete abaana bammwe tubayambe basome bafuuke bayivu bayambe ensi eno n'abazadde nabo babayambe. Bernard Chairperson LC3 Kamonkoli Sub-County. Leero nina essanyu lingi okulaba nga mutuze wange Were Godfrey akoze ekyasobodde n'asitulako ku bitabo okuleetera ku baana baffe abasomi ab'Ejjami Primary School. Kyo kyakoze kabonero kalungi nnyo kubanga kagenda okufutula obutindo bw'okusoma essomero lyaffe libaddewo emyaka mingi naye nga lyerimu kwago agabadde gakola bulungi nnyo kuva dda Ndegreta Kamonkoli nga kumpi lyerisinga okola obulungi, naye abazadde baffe abasinga obulungi abamu tebafuddeyo nnyo kulaba nti nno abaana babawa ebyetaago byebeetagisa ku ssomero. Leero lunaku lwakubiri abaana bandibadde bangi ku ssomero n'abamu bakyali mu byalo nga bakaaba nti tebanaba kufuna bitabo, tebanaba kufuna uniform, ebimu ku ebyo bibalemesezza okujja okusoma. So bwe tulaba muzirakisa nga Godfrey Were, leero buli mwana owa P7 ndaba abaana bali kufuna ebitabo 200 pages, then ne bafuna pens nazo 4. Ebyo bigenda at least okulaba nti no biboostinga era kyemanyi n'abo abasigaddeyo ewaka abataze ku ssomero leero kyemanyi enkya bagenda akeera okulaba nti no bajja okusomera abazadde bonna. N'essomero lyaffe obuvunaanyizibwa bwaffe ng'abazadde. Abaana tebalya ku ssomero, abaana abamu bajja ku ssomero nga tebalina uniform, abamu bali ne mu kyalo. Nsaba abazadde bannange balabike nti nno tuwa abaana ebyetaago. Abaana abagenda mu mugga mukyere, nsaba abazadde ffe nga gavumenti nabakutujjayo manye omulanga guliwo nti nno tugenda kuva mu mugga naye nga tetunaba kuvaayo. Ensimbi ze tufuna mu mugga eyo tuzikozese bulungi, tuteeke mu baana baffe, abaana balabike nti nno basoma mu maaso eyo, balabike nti nno nabo bakola ki batuyamba.
singa Godfrey teyasomako ate lwakuba Godfrey ate yasomera nawe nnyini wano Jami kyeva mulaba nti no asobodde okwosa ku ebyo bye yasoma amagezi ge yafuna okuddiza community yaffe. Banakamunkoli bannange mbasaba abalinako bye basobola okukola itusawa rolo okulaba nti no tukulakulanya ekitundu kyaffe. Ebintu bingi abantu byetufunye mu bantu nga Godfrey Were bwe twali twagala okulaba nti no tufuna essomero lyaffe lya CD abaana basooka ataano yabawa uniform ebyokulya abadde ateekawo nawe anaasubizizza abaana n'abasomesa buli mwana agenda okulaba nti nafuna D1 waliwo sente zagenda okufuna omusomesa naye agenda okufuna akakadde. So it is our role okulaba nti no abaana tubasindike ku masomero bino ebyokudduka n'abaana omulembe ogenda guggwawo. Nze nga chairman sawa yonna okulaba nti no ziruka n'abazadde ziruka n'abaana lwaki abaana tebagenze ku ssomero. Bazadde mbasaba munyambe abaana baffe mutuwe abaana basome. Tetwerabira nti no UPE okujja kwa UPE kino kyatujjako obuvunaanyizibwa. Abaana tusigale nga tutwala obuvunaanyizibwa. Abazadde ekyo kyombasaba. UPE gavumenti yajja tukwatirako naye abaana baffe bino ebyokugamba nti no lwakuba nti no gavumenti yagamba buli omwana yenna tebamugoba omwana yenna naye ffe abazadde tutegeere kiki kyetaagisa ku baana ate we tuba tutudde mu nkiiko zaffe ez'amasomero nti no batuusiza nti no abaana balye ku ssomero abaana oba bafunyweko obugi we tunaba tulemereddwa bye bivaako abaana okulaba nti no babagoba but it's not our role okulaba nti no tugoba abaana kuba muzeeyi gavumenti yaffe NRM yalaba nti no abaana bonna babeere biki amasomero gaffe tubawaddeko kuba bawadde n'ebizibu ku masomero ebyokutuulako bibadde bitono naye kati at least buli somero Mivule twagiwako desks wano nawo wano wetuli wano Jami primary juzi wano twali twakabawa desks 15 ne mabega twabawaako era tukyasuubira okukola ki okubongera naye community yange eno manyi tulimu abantu ndina abantu balungi nnyo naye ekizibu ekikwata n'okusomesa lwakuba kati tuli kumpi ne town abazadde baffe abamu baleka abaana ne bagenda mu center abamu baleka abaana ne bagenda mu mugga abamu abaana benyigira mu bintu ebitategereka ffe nga Gombolola waliwo we tutula ne tugamba ne tuyisa era waliwo bye twayisa n'olwekyo abazadde tusaba ebintu ebyo twababuulira okulaba nti no buli mwana abeerawa ku ssomero. Ate ekirala kyenjagala okusaba abazadde bannange abaana abawala mwana omuwala aba tanaba kutuuka myaka 18 abaana abo tebagenda buki mu bufumbo abaana tubawe omukisa basome enkya bajja kubeera nga bayamba ki community yaffe. Eno community yange eno tulina Jami primary tulina ne Mivule primary tulina n'essomero lya CD limu mu Gombolola lyaffe era kyemanyi okujja kwa CD kwongeddemu ebyokusoma kuba kati wano abaana basoma nga bamanyi nti no tugenda wali ku CD era bava ku CD baba bamanyi nti no kati ate ne university zino zigenda nazo zisembera kyemanyi ebyensoma ffe ng'eGombolola tukoze ogwaffe era nsaba abazadde nabo babeere nga bakola ki ogwabwe.